الإسلام وبسلام وقر تيكا تيكا وبسلام وتيكا تيكا موسم في كل شيء نبتيكا تيكا سيزون مولتي تشون نا الله اكبر ولو بسلام وبنودي بسلام اجيبوك بنودي بسلام وبسلام وانا الضما وتيكا تيكا مولتي تشون نا تشون نقرا موسمونو وانا وتشيلو سيزوني من العادات مبرزه في زنسي من الامور الدنيويه mumbereze ensi mwana wattu allah ina buli muntu mulimu gonna gwakola allah ina akaseera nga yesizoni yaago buli mulimu gonna gwakola imman gwa halaali nga gwa halaali oba nga gwa haramu olaba n'ababbi balina sizoni mwe babbira era nebayitako ebagamba eno sizoni ketuyiseeko leero ebbako tetulifunye nammwe abatemi b'ennyama mulina ebiseera bye mumanyi kikati eno ye sizoni yaffe ofeno okana kalo mazoku saza ejjuma ga salamu aleku kabada njagalayo kilo biseka ndomimanyi ennyama yalinye kati yagumu kanana nomubuuza kuva ddi gwetomanyi tino kati tuli musekukulu nomubuuza te sekukulu byebikigwe kamada ate sekukulu ekwatirako wa seko obaowoeto obaogula kumama togula tambula ogende wogimanyiridde kugumu bbiri gumu ssatu bulijjo woogula naye alimuka sizoni gumukanana tayiza nakunyigira kuliiso lwaki ali mu sizoni ye era sizoni eyo teba yabbanga kwanvu wiiki bbiri mwezi gumu ebeeruddewo nnyo wiiki emu n'enziku zibeera za nnaku bunaku nabwekyo obusiraamu bwateekateeka nga buli mulimu gwonna ogwezi gulina mu sizoni era buli mukozi yenna amanya nti eno ye sizoni yaffe si kyekyokka mwana wattu allah obusiraamu okumanya bwanakoma sizoni wali ibadaati nemukusinza allah subhanahu wataala nemukusinza allah nabo muli mu sizoni mwetusinzize nnyo allah nga tufuna empeera zetufuna nga zisukka kumpeera bulijjo zetufuna nga tusinziza allah subhanahu wataala nga bulijjo tusinza allah ngaera bulijjo tufuna empeera naye nga wetuyingira mu sizoni eyo nga mwana wattu tiyitirira ngaempeera allah tetunula yayoola buyozi n'akuwa kyobaolaba مسورة التوبة آية ياسة ممكاغا الله تيك إذا تقام في العبادات تريد إسرائي أفكا تكيدا ليسا في العبادات وهو ما هذه شاهد هذا الخطبة تكيدا تنولي السيزن إزوك سيزا الله سبحانه وتعالى الله جاء تقام بلا مسورة التوبة آية ياسة ممكاغا نتقام إن عدة شهور عند الله إن عدة شهور عند الله ما سمي ميزي كمان دواء مماثل الله سبحانه وتعالى 12 شهر في كتاب الله جلية ميزي كمي نابل كتاب جاء الله القرآن الكريم إميز الله جامني إذير القرآن الكريم وانا وقت جلية ميزي كمي نابل وقوبة محرم باكين وقضو الحج جي ميز الله جاء يقرأكو نبابي عمزوم نبابي كوبا قال يقوبة جانواري باكا ديسيبا يمسيبو ابتغيرا نيرو تقام يجري من قرآن تواتغيزو قوبة محرم يوموزو قصوكا باكا مطول حج ويميزو يقوبكو من ابني ولينا الله ما تقام يجو جو نجل نيه ميزي الله سبحانه وتعالى تقام يوم خلق السماوات ميزينا يجو جاميزيزو emyezi egyenda mulimu muharamu jamumu dhulhaji dhulkada nerajab emyezi egyenda jamizizo bimana empeera zofuna ng'okoledde mwegi emyezi ena mwana wattu tozifuna mu myezi mirala gyonna n'atugamba nti allah subhanahu wataala atugamba dhalika ddiinu lqayim nabwekityo ye ddiini ya allah yaziduhu fala tadlimuhunna fihinna anfusakum فلا تظلموا فيهن أنفسكم مجي ميزينا تمبيرا أنا مجيري أزاماني لزامو بمعنى جي ميزي جي مزيزو نهي أطلا مروج جي ميزي جيتوكا كموانا واتو موانا دام تماني جي عدم ويزي قوان مزيزو نتا جمالي نقوم يتاكو أما نعفا يوم الظل حج مسيزوني نهي مكاي ميزينا تمجي تكيت دي إسا تجيبا يسيكو نهي قوم يقوان ظل حج تكوبا يتاكو الله أكبر ولله الحمد. إبيا إنك وإزو قومي
tukole birungi natubulire bulungi obuzirimu awo nawadde ennaku ekumi omusana gwazo zonna okuva wezitandika paka kunaku olwekumi lwe baita yaumunahal naye era omwana adamu mwana wattu zimuyitako nabanga era tabitegedde nabanga tabitegedde ali mu duniya emumalawo ngedduniya etumalawo allah natwagala nnyo natugamba giri emyezi enda bayinza obutakitegeera ate abaddu bange mbagala bawangala akaseera katono nnyo kuno ku nsi twangala emyaka emeka emyaka asatu emyaka ana ataano wetuziika obwekinaana tubeera tugamba alhamdulillah haji lyaliddaliridde alhamdulillah n'abaana abazadde tena nakwanise mu ssomero tewaliwo gwe basiramu gwe bagenda kusomera fiizi ate nenyumba banasa byetubeerako nga tuzobbaziika bali myaka ekinaana byenkoze zibeera mimwanyi oba tekuzimanyika zibabuulire wano mutenti wabeerawo birala naye ogende eyo ebibeera ku kaguli n'ebibeera mimwanyi ng'ofudde oli mu kinaana lwaki kubanga olumbaka sallallahu alaihi wasallam yakikolamu sitaafu n'agamba obuwangazi bw'abantu be obaomulembe we guno mabaina 67 owangala emyaka nkaga ku nsanvu kakati woyingira ekinaana obeeramu extra gwotandise extra kakati era abawagizi b'omupiira wano abamaniyo baba asen webakuwebakugoberamu extra era obaku ekyokwewoza kugamba naffe nno mukyenda twabakutte ye naffe tetujigirwa mu ttooke twabakutte ekyenda kyaweddeko kuli era osanga mwabali wano kulufu osanga bagyeyo enso wama mukyenda twasibye kyenda tebi extra bireke lwaki bamugobeddemu extra lwetakibala nti nno nga wiiri nabwe kityo allah avudde nga wakinaanya mwana watu ezo zemboozi ezibeerayo sikyekyokka ate woyingira ekikumi n'abakabira mpozi mukyalawo mpozi mukyalawo n'abaanawo bayinawo n'abaana mubeeramu betubuuza kakati kamata kyokabira ki kati ati ali mumwanyi myaka kikumi era okyakaaba olina n'amaziga g'oyonoona kati nfa abafa nga tetubalabyeko tukole ki twette byebigambo byebakumye abaana bakwenga mumufiiridde muli mu kikumi kati eyo byonna n'omuntu ne waba afudde wa myaka kikumi aba awangadde katiri nnyo kuno ku mwaliro gw'ensi ku bbanga lyagenda okumala mu barza emyaka omubaka sasalama yakamala emyaka 12 mu kabuli n'abamubakali bali mu myaka 10 n'abaumaru bauthumani bonna 12 nawe ku kijja kyewamweddayo waliwo abali mu myaka 8 waliwo